Atumutubio ebyo mkulu Bobi Wine okwegatta kuba poliisi n'aba majje atumutuba teke jeno Museveni kubunkenke Bilanze. Omusaala ogusoba mu myezi esatu paka mu myezi egiwerera ko ddala guleetedde omukulu oti wabula obuzibu. ESQ Proud Media omupya subscribing ate olliking ne video tulabike nti tweyongerayo Jordan Carter Oman Saudi Arabia mbatumirako yonna gye musinziira muli ku mukutu ogwa Proud Media. ESQ ng'omukulu Bobi Wine yeyongera ate mwatu okusa akazito ku government y'omukulu Jeno Museveni ate kyaddaaki avuddeyo n'akunga abasirikale n'abamajje n'abagamba nti muyina constitutional right yamwe ey'okwekalakaasa ate muyina constitutional right yamwe okubanga sente zamwe muzifuna mu budde okusinziira ku articles ne constitutions ez'enjawulo ezitwala ebitongole byamwe. Kino kiddiridde okubanga poliisi buli lukya ate ebadde in attention n'obunkenke ate n'akazito byeteeka ku gavumenti mu mbeera ya cost of living ate mu mbeera gye babeeramu obuyumba bwe basulamu ebintu bingi ebibadde ate mutu bibanyiga era mu mbeera eyo ate Bobi Wine yeegasse nabo kwotadde n'omusimbi abamajje gwe bazze babanja ebbanga eddene nga bwekiwulira. Emyezi jo miyitirivu so mbere yo nabona abegatako ate natandika obakunga asobola kubanga atimutu babako kyebekolera okusa tension kubano abalya omusimbi gwabwe. Omukutu oliko Progen Media likinga commentinga era subscribing.